Wana gwefe guleta we nakusendikira de message wenyi ni kwezi sawa nga tumaze okwebya na kati kikwewuunyisa na kati anfisiriza wakadi yani abasajja bano bamanyira avu mwana gwe bamanyi va kubiri ebya Uganda bamanyi wewunya ndi kadama naye omusajja okunfisiriza obudde leero n'akomawo ndi ku sawa nga 11 era naagikonkona Njitidde mwana gwe nga tabadde bamwagala ng'alina gy'alaga mu meetingi ye badde bamwagala naye amaze ogikonkona n'ampa obudde mwana gwe nze kyampoomedde kiwooma nawooma kale nanyumiddwa nanyumiddwa sita mukama nyamba n'asiba na lubuto nanyumiddwa nanyumiddwa ate mwana gwe mba mwagala masagala aveewo nakati yagenze n'empenja yakomewo bajja mpulira amaaso gafukyuka nembeera mwana gwe va ku muntu naggulawo ekisenge kye nakuyingiza ku kiriri ki ekinyirira neweebaka okitegeera va ku bisajja bye Uganda ate mwattu bano balina nabo wadde obuntu tebuweera bulungi naye nze wange nanyumiddwa wadde kimpi nkye ate ngolaba kinene olubuto olukomeeri naye kyekakaba ssebo kyekakaba ate olowooza nze yeezinye sinze yeezinye ezibu kyekukikonkona ekitomuwa ensiki n'entuufu okitegeera nakyo noola nga kiwoomeddwa noola nga bambi awoomeddwa omugye ku muguwa okitegeera mwana gwe eri embeera gye tuyitamu kati. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Gwe ali ku mukutu guno gw'olaba si mulala ye Haji Sulaimani Kivumbi, omusomi w'eddua. Haji Sulaimani Kivumbi nkola ku bizibu by'abantu eby'enjawulo omuli ebizibu ebya bizinensi, endwadde eziganya okuwonesa tegeerekeka, abantu abaalogebwa abatalina mikisa mu bulamu bwabwe. Bw'oba ng'ontuukiridde Haji Kivumbi, nsobola okusomera eddua n'obeera ng'ova mu mbeera embi. Haji Kivumbi, gw'oyagadde okubeera ng'onsinkana, ojja kuyita ku nnamba yange ya Airtel 0752 2 6 7 0752 2 6 7 obudde bwonna ebeerako ate nga ne ku WhatsApp kweri.